ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة صلوات الله وسلامه عليه عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال صلى الله عليه وسلم اتقوا الله حيث ما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمعها وخالق الناس بخلق حسن atenderezebwa mu butuufu nannyini matendo amajjuvu agatali mu bukendeevu bwonna ye Allahu tabaraka wa ta'ala Allah omutonzi wange era nga ye mutonzi wo la khaliqun siwa Allah twaliyo mutonzi atali katonda Allahu tabaraka wa ta'ala ebyo byonna ebitali Allah bitonde mu bitonde bya Allah tabaraka wa ta'ala binafu nnyo eri Allah byavu tebiina kyebiri eri Allahu tabaraka wa ta'ala fatabaraka Allah yajjula emikisa Allah amma yaquluna adh-dhalimun ebyo byogera abalyaza amaanyi ku Allah subhanahu wa ta'ala sibyali Allah mugagga Allah mugabi Allah musonyiyi Allah musasizi Allah subhanahu wa ta'ala raufun bil ibadi mukwata mpula Allah eri abaddu be Allah tabaraka wa ta'ala tumwegayirira ebbanga lyonna asebyengera bye n'emirembe ku mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abange tetumusabira oba tetumusalira lwakubali n'ebizibu tetumusalira lwakuba nti yeetaaga okutaggululwa mu miguwa gyalimu wabula yatukakasa timan salla alayya salatan wahida omuntu yenna nsalira olusalira lumu nagamba sallallahu alayhi wa sallam oba nagamba allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad utukira ddala esala eyo gyekoma sallallahu biha ashara allah kuwa ebirungi kumi allah kusaasira ensaasira kumi olw'okusaalira omubaka we nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam amakulu abasiraamu ab'ebitiibwa mu kusaalira omubaka alaihi salatu wassalaamu mu kumwagala mu kukolera ku njigirizaye mu kwewala bye yatuziyiza n'okukola bye yatulagira obulungi budda gye tuli anti yatugamba rabbul alamin nti bwemunaamu mugoberedde alaihi salatu wassalaamu yuhbibukum llah allah agenda kubaagala wayagfir lakum dhunubakum era allah abasonyiwe n'amazambi gammwe n'agamba nti waman yuti illaha wa rasulahu oyenna agondera allah
نومبكوي عليه الصلاة والسلام فقد فاز فوزا عظيما أبا يسيم يوريسي مورنني نوشت بغانا بانغابرونج توغالينيو أمبكا نبي محمد صلى الله عليه وسلم تموغون لنبيا تلقيرا تموغوبر لنبيكو رابيا فيوكسين زا الله تغينا كوي سيما كو الدنيا نكو آخرة نكوتي لومي يغوانج بغانا بانغي أبيبي تي ومكد بانغي نيميو يجموي وكبانغا تتي الله سبحانه وتعالى Abangi basilamu tuti Allah tabarak wa ta'ala Allah atulese mbuliska sera Okubanga tuchakole ebikolobero Nga tuchakole amazambi Nga tuchaganyo kole mirimu jeddini Nga Allah wajagala Echa Allah kule kao Allah kulinze mukasera Waluwa kadi Allah kagendo kutera mateka gemunkola La ilaha illa Allah Abangi Allah yawukana Ubera ongo tambula Ngorio nywa oyogera Mukatikitiki Allah na kusibo kuogera Ngarucha inza kuogera Allah na kusibo kutambula Tucha inza kutambula Allah na kusibo kulia Ngarucha inza kulia Ngobade na amanyo inobu inzo inebira giro Oina sente, oina ufuzi Biona Allah na kuzinga kutabaraka wa ta'ala Abange muro ozono wa Tanzania kufati wali wa sente Abange muro ozono Allah watadema kumera Tebaina legase siba nene Ne Allah subhanahu wa ta'ala Wabakulese Ngutaine sobi jokora Abange tuenenye Tudeli Allah subhanahu wa ta'ala Tugondeli Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya tuagara nyo Ya gamad kul ya ibadi ya alladhina asrafu ala anfusihim Gamba abaduba angabo Abako zama zambi ni watu kanoku itiriza Ngabuli zambi ya rivaye gwe uyo Ngabuli chibie chikore wa mori Notu kwetisera nganawo uri ya tochete gera Ngogama nebio kusara katinsari lachi Uwabara ebizibu vyo ineri Allaho Noganti nesalanze nebio sara nabivako Allah gamba wewe njini baya gara wewe demesubi Na gamba nti Kuli ya ibadi ya alladhina asrafu ala anfusihim La takunatu min rahmatillah Timugwa musubi Iriyo kusasira kwa Allah tabaraka wa ta'ala Haba ntubasa nyua neighbor wao Atomu ntuniba kusanyua sigaracha kujukiza biwa mkoranga Haba ntubasa nyua neorusa gamba nchoye siri musanyua Allah taina yomudu kwa atali sonyua Ukujia konga afudisi musilamu Ukujia konga atuso ukupa muduni yeno Ngate yene nyeza Uova muduni yango ine zambi diyo wadoko la note dako Norifira kongo wadoli jogera kwa Allah tabaraka wa ta'ala Abango robo obole weyoreke devizibu Na weche waganda bangi musilamu Abangi Allah tumutie Subhanahu wa ta'ala Allah agamatu wa yahdi Ila Allah lungamia Ilaihi jali Mayunibe Abadu abenenya Abange wetonde Uinomu chara simu uwe Numuzaro mwana soka Atabuli Ramadhani wetuka Numu gamba dayon sibe Shikeze sobyo jimanyi Umuchara webamu kuwera Nebama nyanti gori na ye Nganaba na baumuli la wabwe Chitegeze nsonga ntono Abange murongo sewa siramu Okubana umuchara nga simu uwe zambi dene masoga Allah Okubana umuchara nga simu siramu zambi dene Okubana umuami nga simu siramu zambi Na ye chibuzo Aba siramu tetutide Allah Notu kanokora graduation Nenga towasa angako Nengo inomuana goti kila Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Allah ya gamati maalakum Mubadicha basirambu munkongi La tarjuna lillahi wa qara Abata waku Allah chiti wa yade Wa kade khalakakum atowara Ngati Allah ya tutonda Ngatu jamubu nafu Ngatu letamu stages Step by step Walike tisera nga tata wo Otambulia kumugongo gwene mama wo Notuke tisera nga otambulia musistimu ya mama wo Nga tamanyito yetise Notuke tisera nga uweko lede Okojobie Uweko zo mchafu mbuna Okuogela tindimu mchafu atoka wabukabi
notuketsera ngomanyi noluzungu norumerika noruwarabu norabango inabikozesa kujoga Allah waliko ngotambuza bigere ati wafune motoka wasalawo kujoga Allah waliko munkonge ngate wali akumanyi ngane mamota kumisinga kate sawa zino oli munene oyina sente oyina erinnya naye obikozesa kujoga Allah abange baganda bange basiraamu tuti Allah tuti Allah subhanahu wa ta'ala mukyamane murwatu waman yattaqillah innati Allah yaj'al lahu makhraja Allah mutekerawo furumiro wayarzuquhu min haythu la yahtasibe ati Allah namugabirira Allah namuwa nga sinzira makubo gatasubira abange tuti Allah subhanahu wa ta'ala kutuba yafe olwaliro tugenda kwogera ku bunene bw'essala mu ddiini yaffe eno busiraamu abange baganda bange ab'omunkonge tuli basiraamu era ensonga lwakyo zze wano mu masjidi n'otagenda mu kkanisa n'otagenda mu ssabo n'otagenda mu zitempe ez'abayindi olw'ensonga nti oli musiraamu tewali muntu yenna ayina buyinza kugamba nti oli musiraamu wabula ate gwe olina obusobozi obugamba nti nze siri musiraamu kubanga ebbanga ly'omala ng'okoze ebikolwa ebiraga nti oli musiraamu ne bw'otatugamba tuba tutegedde nti egundi si musiraamu gwe bw'osanga omuntu ng'ava mu ssabo ng'ogamba nti bannanga oyo musajja musiraamu ng'ava mu ssabo w'osanga omuntu nga mukubi wa bitabo nam basiraamu Allahu akbar kino kinneewuunyisa nti tuli basiraamu abamaze mu busiraamu emyaka asatu emyaka ana emyaka kinaana nga tetumanyi nti omukubi w'ekitabo tabeera musiraamu Allahu akbar to an extent nti wotyogerako abasiraamu baga nti abadde asomesa bulungi naye awo watandisaawo tujja mmusobola Allahu akbar abange baganda bange basiraamu omuntu akuba ekitabo nga Omar ow'ennansana n'omuntu omulogo nga mama fiina agamanya manene kati genda ng'oyingizaawo agali ku kyalo kuno ng'omulimu Omar gwakola nono ku kyalo gwakola mama fiina gwakola nono ku kyalo gwakola abantu abo bombi tebabeera basiraamu okuba ekitabo kyeki tebakikuba mpi okuba ekitabo kubeera kulagula kubeera kuloga kubeera kusamira naye ng'ono asamidde yakulembeza nkola yakukozesa kitabo era omusajja gwe bayita Sir Apollo Kaggwa bwe yali awandiika ebika by'okusinza wano mu Buganda essuula ekwatagana ku kusinza yagamba nti tuyina enkola gye tukozesa ey'okulagula n'agamba waliwo abantu abalaguza ebitabo ono ayogera si musiraamu ayogera ku lwasayidi y'abasamize n'agamba nti enkola y'okukuba ebitabo ey'okulagulira mu kitabo eri komoni nnyo mu bantu abakozesa Quran Allahu akbar ye atali musiraamu omusamize bw'abawa byakola noono akuba ekitabo akimanyidde ddala nti beebamu ate mmwe mulowooza nti weŋŋenda ewa seeka mba mponya shiriki wallahi twesanga nga shiriki mungi mba seeka n'okusinga mba n'abaamasavu okuba ekitabo abeera ne Qur'ani agiteeka waawo ebeera waawo era wojjanga oozirabaawo teziri waawo kiyinza obba ewezezza omwezi nga tebikkulwanga nga weeri awo era wojja Qur'ani ebeera waawo musabo lye essabo tekaba kayumba kasubi evaayo essabo bibeera bikolwa oli ne wabeera mu mmotoka liba ssabo ne wabeera ku lediyo tobanga abeera ku lediyo basenga banaalongo bahajati ng'alanga naye nga byalanga bya mu ssabo naye ng'atudde mu lediyo munnange bw'ojjanga akutunuulira ng'agamba gwe nga bwe nkola bw'oliko amajini lunaana baseeka mube n'ensonyi amajini lunaana ogalabisiza gaalubindi ki amajini kikumi amajini emitwalo ena agalabisa kyuma ki
baba n'amayembe, baba n'amajinni, baba n'ebitega, baba n'ebitonde byotalaba nga bw'oyingira ewuwe okuva mu ku stage wali aba yakulabye edda nga olaba CCTV cameras nti abeera Kampala nasika ekiri mu nkonge balina amayembe gaabwe agatuma ne galawuna ogenda ova mu motoka wali nga lyakufunye edda. Njogera nno ku first class abalogese ekitabo abali ku first class kubeeriyo abakirimu nga tabitegeera ogendo kyama wano nagamba si gwe Musa nze Musa owegundi mwayembyemu ne mugandawo ababitegedde atya ababitegedde atya wabanga si mulogo ngombaka nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabeeranga waali nga wali wa majini nga tamanyi nti weegali abange basiraamu tusiramuke tunumira okusaala tulina neŋŋombe egamba nti obusiraamu swala obusiraamu si swala obusiraamu shahada omuntu agenda kuyingira ejjana nga teyasaala ku swala nga Sumayya radiyallahu anha nga Khadija binti Khuwairidi radiyallahu anha basahaba abafa ngeswata nabakulalikwa abafira ku shahada jana nga tebasaala tewali agenda kuyingira jana nga yasaalanga nga teyali musiraamu nabakyo basiraamu sikubanyigiriza sikubafumita awange babuli ebimutekeddwa kutegeera Allah yagamba tabaraka wataala walaqad baathna fi kulli ummati rasula amazima ddala twatuma eri buli kibiina omubaka nga zekola ki ani ibudullah kulagira bantu be musinze Allah muve mukusinza ebitali Allah abange mubeere ne Allah muve mbasajja abakuba ebitabo mubeere ne Allah muve kubasamize mubeere ne Allah nalaba omukyala awo mama fina nga ali ku midiya n'agamba nti nina abantu bangi abantawaanya n'ofuna amasimu nga kikumi lwaki mumukubira lwaki mumukubira tabisobola yatuka n'okugamba nti meseji musindika mpanvu musaleesaleeko wosindike muto zaako yakubiri mbangirabye nabo weegayirira abantu basindike empola nabo Allah wagamba udeuni Allah agamba munsabe fastajib lakum njabbanukula mu luswahili luganda lutoro onalekana udeuni munsabenze rabbul alamin aya ni musamize gwomanyi nga agenda kukola ku nsonga zo daiman babeerawo nga tebanasamiranga busajja sajja na bukazikazi natandika samira nafuga nafuna akamotoka nazimba ebizimbe ne mumutya natuka ekiseera Allah n'omukaddiya nga nomukuba oluyita kuddiza awaddemu atuka ekiseera n'alwala n'oleta ennyama nga tagirya batuka ekiseera n'afa kabbuli ye n'osanga kuliko kamujenge tudde kabbuli y'omunene gumuyita omunene mutono maaso ga Allah temwabitegeera temwabitegeera sheikh temugenda gye bali mwembafudde ab'amaanyi mugende eri Allah esonga zammwe muzigambe Allah abange ne gye mugenda balina ebizibu mama fina yagamba nti munkubira amasimu ku ssaawa ttaano ez'ekiro nange mba nnoonya mwana laba gye mulaga naye anoonya mwana ne Allah anoonya mwana abange Allah tabaraka wa taala fataala llahu amma yaqulun Allah yagulumira aliwala nnyo ku bye bamwogerako Allah agamba baddu mwenna munsabe njabbawa oyo Allah tewali wa muntu wano mu duniya ng'asobola mmala ensonga z'ebitonde byonna tewali okujjako yabitonda bw'oba oli mugezi mu kuvuga emmotoka oyinza oba tomanyi kulima bw'oba oli mugezi mu kulima oyinza oba tomanyi byamagye bw'oba oli munnamagye singa abasomesa bagamba tatuddayo okusomesa osobola osomesa amasomero gonna neeraba Allah ali yekka yatonyesa enkuba ali yekka Allah yagaba omwana wamanya ku mwana wo nkyali bana amagulu abiri wekanga ozadde wakugulu kumu n'odduka ku mukyala odduka ku mukyala yamwetekamu yamanya kyomutaddemu wakimanya tetubitegeera ani gwomanyi nga yali abimanyi ani gwomanyi nga yali abimanyi abange tudde eri Allah tabaraka wataala muve kino kiddiŋŋana khutuba neweekuma kwetu waakiri nga tusiramusi muve ku basajja abakuba ebitabo
barogo omuntu akuba ekitabo tabeera musiraamu era waba olinawo omumanyi nga mukwano gwo yogerako naye omugambe naye ngaobusiraamu butugamba kirala mahuwa al isiraamu al isiraamu huwa al istisiraamu lillahi bitauhidi obusiraamu kwe kujemulukira allah wenna neweewaayo gyali naye ngaokulembeza kumwawula ngaokulembeza mumwawula tabaraka wataala walinqiyadu lahu bitaa n'okugonda eri allah subhanahu wataala ng'oteeka mu nkola byeyakulagira ng'oweziizaako byeyakugana allah subhanahu wataala kati abaddu bangi olwaleero fe tugamba nti tuli basiraamu naye nga wodifayininga obusiraamu bwo tebukumanyinga musiraamu ensonga zammwe muzigambe allah muve ku bitonde newabanga imaamu si musamize lwaki omutawaanya imaamu nsabira ku dduwa akusabira edduwa omuwaaki omuwaaki ayagala edduwa nze nkuwa amagezi sanga misikiini sanga imaamu musimba emitwalo ebiri sirika atandikirawo allah akuwa ebaraka allah akusula amadaala allah akuwanike naye owoza mpa ku dduwa yadde ekikumi sanga omwetaavu omusimba emitwalo ebiri musimba emitwalo etaano teeka mumotoka y'obuwunga genda ngaogabira amanaku ku kyalo kyammwe bagenda fuuka badduwo nga bakusabira eri allah tomusaama ddaala naye twagala otusabira maadhalika tuli bakodo balungi ne mukyalo y'edduwa zaalinawo allah akuggyeko sente aziwe omusajja omulala tuli bakodo nga levo kwoli amaka galina kulya nnyama naye ngaobakeesantula etwala abantu mubasamize sibi ebyo kufuna sente allah yagamba atya ku sente yagamba nti wala inshakartum la azidannakum bwemunanebazanga mbongera kuzoolina webaziza allah oliokwonoonya endala mugweredde mubasamize mugweredde makubi bya bitabo fe mulamwazivaako allah gamba nti wala inshakartum bwemunanebaza la azidannakum nga mbongera webaze allah fulumya sente lina wane swalange wedde abasiraamu la ilaha illallah esola olugwa 1532 nogamba nsaziza abaana basomero nga basajja bakulu nabakyala bakulu nogamba nti oba basaddaaka nnyo basaala jjuma yokka jamaa bajja oluusi ewedde oba oluusi asaalira ku muzikiti mulala naye aziwaayo ddi tebawaayo tebawaayo tasalanga aqiqa naye omusamize wamutuma embuzi bbiri amalira ensonga ze ezazifuna gyazijja tetwabitegeera aqulu qauli hatha fastagfiru llaha li walakum walisaari muslima min kulli dhanbin fastagfiruhu innahu huwa tawabu rahim wahuwa albaru lkarim الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد الله تمتين لرزانتي أبو رغاندا ومرزي وانغو ومرزي و توارت سينزي وانبوتو فقجك الله سبحانه وتعالى بيوني بسينزي وانغا سي الله بسينزي وانبوتي أميران بريا زامان الله فقطو سينزا يغامبا كونسونغا يسالة يغامت إنها وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين يقام تمزم الدلاء الصلاة إذ تونيو وكجكير يا بانتو أبا قنفير الله تبارك وتعالى أبانك بالسلام الله سبحانه وتعالى يزيمب الدين والسلام كمباج التانو يمباج يسو كيرد دل جيمب الدكم خطب يسوسي يا قسينز الله يكتبارك وتعالى أبانك تمبكوا musiraamu ayinza okugamba nti ebyo buli wajja wano byabeerako abanga omubaka nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallama yabisomeseza emyaka 13 ng'asomesa bawarabu nga biri mu luwarabu emyaka 13 nga talinasomesa ku mpaji endala ate empaji endala wezaatandika ng'asooka shahada nazzaako ekirala asooka shahada nazzaako ekirala n'atuuka okufa ng'alese alaamidde abasiraamu okwekuma obusiraamu abanga bibeerako si kubanyigiriza si kubula byakwogera naye kulumwa muntu yenna afa nga talina shahada abasiraanye fakad khasira khusiraanan mubiina twekuma obusiraamu abange beera musiraamu ovudde mu nsi nga tolyambizzi
la ilaha illallah ovudde munsinga tonya mwenge la hawla la quwwata illa billah ovudde munsinga wekuuma abakyala paka lwonaabasa omukyalo owo ovudde munsinga tokozesa riba ovudde munsinga omanye abasiraamu tuwangalanga abaliko emiguwa buliko okwatako ekyo allah yagaana ekyo mbaka yagaana nogamba kambireke naba ogenda okufa otuke maaso ga allah ataakula muli n'abatali basiraamu ofe ate ogende maaso ga allah ng'oliwamu oli mu bando yemu n'abashiriku abange tubiremereko baimaamu mulemereko lemerako osanga allah anaabibateesa abange basiraamu tulungame eri allah empaja ey'okubiri kwekuyimirizaawo essala essala mpaji ya ddiini baganda bange mpaji nene to an extent nti omuntu asobola okubanga akkiriza allah naye nga awakanya essala naava mu busiraamu omuntu asobola okubanga abukeseza ku makya ngaagamba nze allah wange mwagala era njagala omubaka nabi muhammad sallallahusalama nga wallahi nga musiraamu ne buyingira saawa z'ejjuma naava mu busiraamu nga biri byayogedde akyabikkiririzaamu ku lwaki awakanyiza essala yagamba alaihi salatu wassalam nti assalatu imadu ddiini essala mpaji ya ddiini waman aqamaha yenna agiyimirizaawo faqad aqama ddiini aba ayimirizaawo eddiini bimaana abeera musiraamu waman hadamaha bw'ova ku ssala mutaammidan nga tosaala ne batuuka n'okwebuuza nti gundi abadde musiraamu omanye eriyo omuntu gwe babika imaamu naaga nti aliwa abange ensobi basiraamu imaamu okwekanga obusiraamu obadde obukolerawa nga imaamu akwekanga kati sulaimaani allah amujjudde sulaimaani ki ne baddukira ku sulaimaani mulala asooyo ono omwana w'omugenzi abadde musiraamu oyo omwana ye sulaimaani wallahi nga beekanga amannyago nga beekanga ekifaananyi kyo basiraamu banno bawangadde tebamanyi nti oli musiraamu omaze kufa ne bakuzzaayo eri allah imaamu nebatuka okukubaga n'empawa tumusaalire tumuleke lwaki olinda otuka ku mbeera eyo ngaoli musiraamu abanga omusiraamu sala bwemala okubeera omusiraamu okakasa obusiraamu bwo kuyimirizaawo sala taano si ya juma olwo aya ezigenda obubakwata bw'oba wagonzaako juma nga ebasala subuhi tojja zuhuli tojja magalibi tolinnya wano naye nga gwolinda jjuma olwo aya ezijja okukwata olwo aya eri wano allahu akbar yagamba allah nensaba allah wogiwulira togamba nti egamba gwe wogiwulira ogyewale yagamba innal munafiqina allahu akbar innal munafiqina amazima ddala abannafuusi be baliwa beba muzabizabiina ng'akuba eno n'akuba eri be baliwa alladhiina abo allah wa idha laqu alladhiina amanu bwe bajja eri abakkiriza ku lwokutaano qaalu amanna bagamba tuli basiraamu wa idha khalau ila shayatinihim bwe bagenda eri ebisinzibwa byabwe ebitali allah qaalu inna maakum bagamba aa fe nammwe tuli ku kimu kubanga waliwo be baziina basiraambire ebitumu byegendereze omubaka takyaliwo alaihi salatu wassalaamu naye waliwo mumesagi allah zatukuba bayinza okwaziina nga muli ku siteegi ya booda hayala sala joni naakugamba naye gwe gwe juma toli musiraamu kandi musiraamu oli musiraamu ndaba baziina wano tovangako wano genda saala eno duniya gyoliko ejja kuggwa ogenda osaale joni agamba juma juma n'agamba joni wa esalo gikubako ekifuba nze nagonza juma newe baziinira mu matu gange sirinnyayo wulira obubaka allah akuyambye atali musiraamu nagati owa genda osaale nomuga nze swala nagonza juma subhanallah allah agamba nti bwe bagenda eri abatakkiriza allah qaalu inna maakum bagamba nze omu nammwe tongoba wano naawe bayita basiraamu nze ndi wamu naawe
innama nahnu amazima dala feola ba ekitwala ku muziki ti okusala mustahzi on twatuli mukujeja eriyo muntu ajja mu swalanga ayagala imam wai ndi mujuma katinga satu imam tandaba ate duwa ya muzeyi ya kulwa mukaga la ilaha illallah abange nina abasilamu nalina byeko nga buli wajja mu muzikiti kujuma aine nsonga jalanga eriye wawe manyina fa afumbirwa ku sande eno ewa mate kimulese abanga akalulu munda biranga dalaga wamma ne wunyizo kujja ku muzikiti abange mwenyina fe akoma wa makka ku mukaga mwenna abayise ne manya wammo labaze notuko kubanga ojja ku muzikiti bamanye oyine ensonga ndala bebo Allah bagamba tetugenda fe okusaala tuba tugenze kubajerega tetugenda kusaala kusinza Allah Allah bagamba nti amazima ddala abannanfuusi yukhadi'una Allah bakwenya kwenya Allah wahuwa khadi'uhum nenga Allah naye abakwenya kwenya wa idha qamu ila sala wa bajjo kusala kamu kusala basalanga bagayavu atukana okuyimiriza sala nga talina uzu omunnanfuusi asaala essala naagimalako nga tamanyi bali kulaaka mmeka kubati mugayavu si byaliko baganda banga tumaliza khutuba bannange swala nsonga nnene basahaba ridwanullahi alaihim batika kasizanga ddala nti omuntu aba avudde mu busiraamu ebbanga lyamalanga tasaala naye ffe basiraamu twabivaako essala osaala yeemu bamala kwegayirira oyagala tujje ku mulyango tukwegayirire munnange juma saala halima saala notukana okubanga omwami w'okusaala amala kuwayo kasente kambaja ti esubuhi nanga tiwa nkubanja jo tewampa naga nti nakyenji naye kamala osaala najja nakuwa ebbiri nomuga nti omponye nze swala saagala saala bya bbanja n'okwata ebbiri n'osaala nemusaala essola nga zakuddwa nemusaala essola nga zakumbaga wemala kubaawo omukolo n'osaala oli musiraamu nemusaala essola la ilaha illallah naye nga essola eyo gyosadde n'amannya gayo togategeera tetwategeera bunene bwa sola yagamba allah subhanahu wataala nga tumaliza kutuba yaffe yagamba nti mwekwate ku sola wankubadde nga essola ezitowa okujjako eri abagonvu mu maaso ga Allah be baliwa alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim aba abalowooza nti bajja kusinkana Allah abantu boolaba abatasaala abalirawuze abatafa ku sala ne baziina nga avuga buvuzi mmotoka agenda talina ssuubi nti agenda kusinkana Allah naye abeekutte ku sala nasaala subuhi dhuhuri asiri magharibi isha ye muntu agamba nti bwenna sinkana Allah ngenda mugamba ntya abange kiteeke mu mutima nga bozze leero okusaala lemerako lemerako Allah agala nnyo omuntu alemerako kyuse okuva n'olwaleero abadde bakumanyi nti tosaala bagenda okuddamu okulaba nga ne sigido girina bagenda okuddamu okulaba nga n'okunoonya bakunoonya bunoonya oyegatta dda ku bantu abasaala weegatta dda ku bantu abasiraamu abanga omuntu yenna alina essola taba na bizibu omuntu yenna alina essola taba na mitawaana yagamba allahu subhanahu wataala ku muntu eyekwata ku sola kad afulaha almuminuun besiimya abo abakkiriza alladhina hum fi salatihim khashiun ababeera mu sola zaabwe nga bagonvu abanga abantu abesiimye abalina okusanyuka essanyu erya nnamaddala abalina emirembe mu mitima be bantu abeekutte ku sala nga bazeekutteko mu mazima g'okuba nga bazisaala naye ekyo baganda bange basiraamu abange essala abange abasiraamu essala mu sala mwogambira Allah ebizibu byo bwemala wano okusaala n'otola salaamu sigalawooko akaseera nnyonnyola Allah mugambe Allah abaana tebasoma Allah omukyala nnemye okuleeta Allah emmere yange buli gye nsimba efa Allah buzibu ki wemba nnakusobye Allah nsaba onsonyiwe sola sola basiraamu buli wava ku sola ogenda va ku Allah
ogenda gambira Allah ebizibu byo. Kyova abantu abasiraamu bangi, nze abasiraamu majja gyendi kajaman notajja yogera ne Allah munange sheikh nsabiraako kituufu ngamba, naye ekinene kikyo gwe olina ebizibu. Nze nja kusabira motoka ng'ate ebizibu olina bya bufumbo, nandi kusabira ebyobufumbo ng'ate ensonga gyolina ya school fees w'abaana. Mare sola wano buli womale sola wanika emikono yogera ne Allah, olwalabu luleke. Wandisaba Allah kukuba balaayi ng'obadde omusaba kukuba jjana, leka oluwalabu sheikh, damu lunyankole, yogera oluganda, yogera olusoga, wanika emikono omaze sola. Ayi Allah nsadde sola ya dhuhuli gye watugamba, naye Allah ngenza okuva wenkolera nga sinadde kikumi, nakati Allah wenzira, Allah gwolina bakasitoma, Allah nkusaba obandeetere. Mwogere ne Allah basiraamu, mwogere ne Allah. Omusiraamu yajja gyendi ayina emitawaana n'agamba, seeka nkoze ntya, nsabirako eri Allah, buli gye ngenda okukola simalawo omwezi nga bangoba. Ne mugamba, omanyi nkusaba ojje wano okumala emyezi esatu nga nsaala naawe sala, bwetunaamala ngenda kukuwanikirako emikono. Yennyini eswala we yajjira ku muzikiti teyagisaala. Ne mugamba, okiraba nosso n'okusaala tosadde? Nagamba, sheikha nti mbasanze musaala naye ngenda kusaala. Ne mugamba, gwe kennyini gwe kizibu kyo, saala. Bwemala okusaala, saba Allah, Allah ajja kwanukula. Innahu huwa samiu, Allah samiu, Allah awulira, ate awulira ategeera byawulidde. Ekitali kuffe bantu, singa ojja awali Umaru ow'ennansana n'oyogera naye mu lukiga n'omugamba nti nina ebizibu mu lukiga, mu lukiga kale mu lutoolo munulugwala Umaru, agamba nti sakolindeko lulimi kyolo alugubala ng'anoonya mu bayaye banne ani amanyi olulugwala amutaasi. Abange president alina abantu abataputa ennimi mu ofiisi ye, wabaana agende Karamoja amala funa bamanyiru Karamoja na luzungu oba na lunyankole. Abange Allah talina bataputa byonna biwulira. Genda mu mafino yogere naye Luwarabu, tayina ebizibu mu Luwarabu biki ebyo Luwarabu. Amala nonya bamutaasa, abange Allah tanonya mutaasa ennimi yeyazissa. Twogere ne Allah, inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidul majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidul majid. Allahumma aghfir khurafa'ur rashidin minhum Abu Bakar وعمر وعثمان وعلي وصحابي رسول الله اجمعين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين وادمر اعداءنا واعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اقم الصلاه.